kakusaba tubadde wano mu studio nga nkubuulira nakubalire omusajja ajja atya oyagala nkuddemu nkubalire ddiramu abali eri abataaliwo 2-2-2-2-8 muhoozi vice president tumaliza okusembayo kakuta tugenda kuddayo mulabako agenda kulwala mutandika okulongojja n'ate omusajja president aliwo ataliruddawo ataliruddawa nga muleta banamateekasemujo mugezi tayinza kubuuza ebyo ani anaabuuza abala bajja kubeera bajja bibuuza ate gundi aliruddawo ate president ye tetufugibwa muntu gwe tumanyi status kimwali bali kugamba nti omusajja atakyakola ki takyasobola gye nva n'okubuuza naye tantegedde nga bagamba nti ati constitution yegamba ki nti baleete gundi mwe mugenda okusika muhoozi omuteeka mu ntebe ngatolwanyi na kintu neki kati bino ate bye bamulangiridde nti ajja 2-2-6 ayina okubeerawo olw'ensonga nakugamba nti emyaka gimuleka ayiikayiika emyaka 5 agenda kubeera 5-6 okuddamu okuddamu akaluka lya akakola ki akajja kati ayina okusigala ng'alabibwa abeerewo nga abantu bamukumiddeko amaaso ekyokubiri bannayuganda kye balina okutunuulira ennyo babaana bakyayagala kyagulanya abeere muki muntebe balina okulonda abantu be bakomewo muki soko lindeko abantu balondere kyagulanya abantu be badde oba abantu balondere muhoozi abantu be badde kyagulanya bwabana bakyali ku bannansi bakyamwetaaga okumulabako 2-3-3 batuvudde ku 2-2-6 2-3 mulabako balina okulonda ababaka ba paalamenti abawera asigaze amaanyi mu paalamenti nga yasinzaamu ki vooti gyeyasinzaamu ababaka ab'opposition kati bw'amala okusinzaamu ababaka ab'opposition asigala akyafuna ssente zino ez'opposition ziyamba ekibiina ne munsi asigala akyataa omuwaddeyo omukisa gwa kuwangula ajja kuwangula naye mwana wange tebayinza kumuwa kalulu abantu kyebatategeera kyembagamba yes ate ekyo kyogera nti yekunemwetemumanyi kakuta no nze nakugamba soogera kintu kyenkola ki byenzize njogera abantu bazibabiraba bwano baga ti kakuta tagenda kukola ki kuwangula nakudda kwesimbawo aliruddawa baalangiridde wano bali omu nsi yagambye ajja babadde wanoena mikwano gyange mingi ezisesanga ne mbagamba nti mmwe mubeere wano ku mwana mufunaako okulya naye temugamba nti kakuta agenda kati agenda kumuwa kunajja naye baga tikisoboka bagasumba bano babeere wanonatwala obudde okunoonya my boss who is he talina yotonativu ndala yonna ate ne 2-3 bw'aba akyalina obwongo obulungi nakyera mukyegendereza ayinza okwetaaga abantu obamaliramuino haji kyenkugamba wali 3-1 ekiyinza okuleeta obuzibu emyaka mufakisa temugibaze ntiajja kuba akendedde omuntu akaddiwa nasigala ng'akyali active ajja kusigala ng'atambula gundi yali ajjidde namuki ono yali twa tunisia yali ajjidde namuwirucheya baagoba mugobe kakuta akyatambula ne press up yazikuba mwaziraba okwo kwali mbakangakanga mbalaakyalimu waba yakuba press up omuntu akyali kwezo naye sisobola zikuba gwogamba otya nti agenze kakati oyo gwemutunuulira oyo guli omwaka kutugambako ekiyinza okuleeta obuzibu kutandika kulonda baminisita 3 mu kifo ki kimu bamuga naye taata lindako bintu biganye katukero ki eba foosi ya kisenge muza kumpaka nga bw'olaba mugabe bamunyigira emmanju naye ono bakyasobola nga bamutya bangiemyaka bwegitandika okugenda gikonda kubakati emyaka bwegitandika okugenda otandika okuba nga waliwo otakyatuuka nze ndaba alina fiya nene gye yateeka mu bantu bano bakulembera time bwetuuka ey'emyaka ng'etandise okugonda ne mugabe bwe yali